Omubaka wa Netherlands mu Uganda ze wano ne munne tuwanyisiganye ebirowoozo ku ngeri ki naddala ekitongole kyaffe ekya Bukadef bwe kiyinza okufuna obukugu okuva mu Badaaki abangi abajja mu Uganda. Twagala abantu baffe baddemu okulima emmwanyi, naye kaweefube takoma ku mmwanyi, alimu okulima amatooke, okulima lumonde, okulima muwogo, okulima kasooli. Naye katwagala gattako ebisolo naddala ente, kubanga twagala abantu banywa amata ate bagatunde. Naye ndoozi ekisinga obukulu, obusa obuva mu nte buliikiriza ettaka lyaffe erikaddiye. And we are going to team up to see if we can promote that commercial and professional farming in the Buganda Kingdom, because indeed, as a result of population growth, this country needs to make a step change in its output in agriculture. Thank you so much. Thank you. So, yeah.